Kale tusenzira ku lifestyle nga bulijjo amanya mbeera waso Emmanuel omujje bale ko je mukwasaganya nsubira muli bulunju ku Facebook mujje togereke byettaka waso Emmanuel mubeera ne mulikinga ne mufollowinga mukola chamani nembo zirimiza kendala muzimanyi kakati Rose Construction yekola kubya kuzimba zero musanvu munana munana chenana munyansavu mchenda mutano anyway banonye ko bajja kuzimbira enju no programming ebyetagisa Bobby Wine His Excellency Bobi Wine the ghetto gladiator nga muita abawagira people power iraga na mauli ya gamwe onakule gulo ba confirminze nti Bobi Wine yagenda kuwatira people power ekisinde ba yagenda kuwatira flag wa flag bearer wa mwe biri abiri mugumu obategeraganya bulungi kulwecho era yeyeka alisofa confirmed Ekisoka kyabena mu bwade bakola press conference ya bagambye nti bakizudde nga abantu bangi beekutyera ne beetyebeka ku people power. Otuuka mu kitundu nga Lubaga nga muli wagenda okuvuganya ku people power abali ku tiketi ya people power abaagala okujja naye nga olumali kw'ekipande people power emabega we nga bana. N'ogenda e Makindye n'osangayo basatu n'ogenda e Kawempe n'osangayo bana. Okusinzira ku nkambi ya papa onakule gulonge kulombeda mu Bobi Wine Kyagulanyi Center bagamenti it's not allowed era tebagenda kukiriza kigenda maso kubeerawo bakiriza abantu bonna abaagala okwesimbawo ku kaadi za people power baweeyo okusaba kwabwe mu nkambi ya people power eka mu kyando kye basinzirira baweeyo okusaba kwabwe buli awulira nti asobola aweeyo basunsulemu bagamba nti buli kitundu baagalamu wa people power omu bajita people power papa power aha bagalayo owa people power omu agenda okwesimbawo bobenge Lubaga bagalayo omu Lubaga ani abadde famous ennyo wano road yono bayani wikirifu ya mumanyi wali omuvubuka abaddaali abamuitani then ye Kawempe naye bagalayo omu kuga bagala babeere organized nti buli kitundu mulimu owa people power omu nga wawulira nti owa NRM ajomu Lubaga owa NRM ajomu Kampala Central owa NRM ajomu nabo baagala wagendeyo omuntu omu omu okusobola okubanga batuukiriza ekigendererwa kyabwe ekyokufuna ba MPs ebitundu 7-5 anti kano tuli mu statistics baganda bange aba people power okusiza ku bibategeraganye eggulu bagambye baagala eggwanga lino balisaleko 75% ba MPs tuli mu 5 plus baagalako 75% nga bonna people power mu house kitegeeza ki nti kuba MPs nga buli ba MPs 10 baagala kuba MPs 7-5 nga ba people power mu kulonda okujja byaba wangula bogatagatamu awo kubina kitegeeza awo naba MPs nga 3 nga babwe kubanga saa zino NRM yebadde esinga mu house kyovala ebiteeso bingi biiseewo omanyi governing eggwanga opposition gyebadde temanyi ebiseera ebisinga kubadde kulonda kuba na cabinet na opposition na people na ba MPs mu house NRM esinze nganyo ba MPs mu house okumala ebbanga ddene kino bakisembuko lyo buno wammanga okubeera organized ekyo kimu okubeera nga bali superior ekyo kyakubiri ekyokusatu okusalasala constituencies ennyingi Kaguta President Museveni n'abantu be bonna babadde nga bagezi ekimala bwe balaba district nga tebalina mu bwagizi bungi nga baba inamu kaalo walo nga kekaabwe nga baka kuwata baka salamu nga kafuka district ekyomuze nga mchiraba nti twatandika tukyali bato nga tumi district nga 10 naye tugenda tuingira district 13 abasinga bayite mukimanyi naye nga baba gamba nti tuzitaddewo olw'okuba nti twagala services eyongere well and good services badde nga bazisembeza eri abantu naye politically kekabadde nga wakodyo nti bw'osanga district ennene emu nga ebutikidde opposition naye mwina okuba mu era ekyalo ekiwagira NRM olugendo okulanga ewagisalamu akakalo nga kafuuka disitulikiti nga bakwongeramu constituency nga bateekamu abaabwe ne babeera nga buli kulonda bamaliriza balina ba MPs bangi mu house newankubadde bibadde nga muli mugamba nti mulimu okubba obululu fine bye bibaamu mu kulonda naye kizibu nyo abatuukiza 100% oba babawangudde kati omusajja abadde nga bakubisa ekintu kimu nga ayina ba MPs bangi mu house kati kirondo kyonna kyalina ekiteeso kyonna oba kyaki temusobola muwangula kamwagale kamugaane oba kukyusa teeka oba kukyusa biki ogenda okumaliza nga ba MPs 3-7-5 balina olumusti mu house nga mazima matuufu temusobola bawangula so ideology
Bobi Wine ni pipo pwaje balina nunji nyo nti singa mwefunza 75% eyaba MPs, 75% ba district chairperson, 75% ba woman MP, 75% buli kulonda kona nimba ngamu musinza abaka na bakise automatically Museveni ne baba wangu dakalubiri abiri mugumu chizo mbere chizo ku governing egwango kulima zako obo kutwala mbizi bubye. That is what Tshisekedi cha facing e Congo nti obuzibu alina house yo ne yaba MP eri kusaidia ya Kabila nti katana cha atesa yali wao chaida chonna opposition ekubabu kupi kubanga bamusinga obuchi obuwagizi bamusinga na amanyi. So awali obuzibu, so mwabasigadde mtwale mpapula za mbili awulira ngo osobola muleme kutwe sudiza ake nombadeza ndiwa pipi bichi bichi a twale mpapule kamocha akakumunda kwa bawandule olabe ntondo. Athena Bobi Wine ye yakiriziddwa yeye ko mulonda aliwo kulwa people power kisinde yagenda ovuganya kati awagenda okujja ekibuzo waguru waliwe bagende wali entebe nene tetumanyani alekerani bawoza kucha kutesa bakole simanyango mukago gwawamu force nene bulomi omuntu omye simbeo kinasoboka FDC tenawera baina muliyati anti ene ya bamwitani ono musajja mugisha muntu tenapowa DP bona bajayimba robo chitegera aso tetumanyi era mugenda kula bakalulu kano mgana wange kanzo kubanga kabulijo anasinga manyi anali empango of course nze wa Emmanuel.